oli ku lifestyle gye baleko gyokola kulamusizaako gyokwasaganya ogamba ki wonna woli akutumiddeko balakaddeko waayo mbali mutebuuza ku bantu baffe kulamusizaako nnyo njagala bandiza okukwati nga mutugoberera okay tali nasibu yes aba America bakyali mu ndoliito za musajja mukulu byakasasi naye nabye kunasomyeko nga bamutadde bamujja ku mpingu kati simanya kali mukujjanjabibwa naye bo bakyekalakasa all right abo bagira bekalakasa tuno abasanga mwe bagenda mu byofuusi bagenda kulonda very soon tutandikire ku ani abadani abaana olwo ripoti yafulumidde ku Kevin Kayanja manyoyo mwana yegulira erinnya mukwera pulezidenti w'abankuba kyeyo ani nida alina ati agamba tebamulonda tete mpe imu imato tumanya nti okimula byawo nga kitabuzi iye yalonda abantu abasinga obungi bonna yeronda abantu balonda zepaiswa wakayanja bakifisa abasinga obungi ZPR we tutategeera nti okirimu olabyawo ngaofuna following kikulimu tetasobola kiva musajja wo takyasobola ZPR we zemwogerera lwamunonya nabula munonya ku eba yamanyi Calvin wasula kakati Calvin ajja tugamba nti eri abaana bina bali mu 400 abali Jordan bali mu makomera embeera mwe bali nti ezimu ku bisogezi basibya baali batulugunyirwa mu masita baabwe ne basalawo badduke process eyo eteeka woba ogenda okukola ebweru eno ddala bagende mubawalapu okwyina gwogendeddeko kaava mu mikono gye nodda ebweru oba iligali muyensi oba iligo muyensi kubanga wali kyali mikono gyani ya boss yakutwala ambassador kati bali ku depression centers ate yugunta ina tetuina embassy bakozesa mu Saudi Arabia ezitabu ene buza yuga ense omuli abantu abaji bati obachi no embassy naye the issue is bali makomera lwaki mna Uganda bila mukomera miezi musafu munana 10 nga government ya feria nga nemba sitebetebe imiri nga nemba tubyogeddeke mirundi mingi naye simanyi wabiri na echa makolo okuyambibwa sakitegeera olwoso tukasa byogera nga byoddamu oba batuvaamu okulembeze ati obuli obeera mu nsi nga tulinayo emba so nyinga mwetu yokuyambira nga tulaba naye ati nojjukira bantu kayo batya nga bayise kuyapoti anti okitegeera gavumenti wekiyingiriramu tenda wekifiiramu kubanga bana abaana babagende Jordan pakita ku airport masitegeya so ndio wewe mpakanya ndio akwaso bokujukujjo kubanga nnyo ya kumeza abana abamu embassy ye Saudi yakoze direct ne bajja ejo Jordan zebadenga nje salinga otegeya nti baya mbaka bakoma otegeya nti tabu bokujukujjo boina tane okusa masanga genjo ngatoli mafia nnyo nawo so kuite ntebe ngati banna kufunda tosobola masitegeya so tebe bokujukujjo kuzese bakufumya abana abo kugenda Jordan eriwo bulaga javu bayita obule chemu kiri clear hashtag waliwo bulaga javu ne delivery tate kutelekebwa abana bagende mwaka mawanga so enfuma yabo yewe naterera twaje gena makomereri obo chitegera then nabateka funye bakamiti ya project tsa kwa tagana international organization chine chikata bakozi musiyo nda ko ngama nti omuntu ova mikono joli gokolya ogeza ko mbi outside ndi ovu sayiriko chitegeza twali musiyo trade yenyine era sefredi gote. Kiti kwa master ya kuwawo ino koma okola bichi. So ndi bino bingi neja bila kwa active effort ya government, national organization, ministry ya foreign affairs, ne bino bitwala abana wabweru. Bibinyo tuyambako. Ne kati bade ne simoku bere nnene. Tatende nambi ya galo fuluma. Ye singo bonji. Ile simara mwa mwanyi Buganda wangu. Ne bino njoke banji. Kibi fulo kubanga tutaisa na kole wako. Ne wankubade kale bafuluma. My issue is lwaki abana bano kuba batukeri nabo ne babona abuna. Oli asirikira bwa okunkuba emboko binaku n'okusuzengera kando ke. Obulamu bw'abaana bwaffe bwala isi nnyo okusinga emboko ze bakuwa. Isufu kiri nti waliwo otukanga tulina option. Ngoyina fuluma. Abana bano zanyaba abana obalaba kuba I know mbamanyi basukane mu 10 bali ku street ze mbadde ko ne mikono jange jimu ne jiwangalire nalizo kutaya ko story mbera ja itamu bakuba nti abamu baguma era abagumi mwe bali guma ne mutu fute bigumikika ola tugamera ne itamu bigumika nti walwe mbera jibakuisa ngolinga ndogo yi abamanyi ndogo yi
engeri jekola tebagisasira kuba kulimezi okulimu okuvano paka ili yikati yatondira okola kubanga je mirimo jayo iyo nayo omuntu owumula omuntu olya naye wano ekisooka ddala abaana baffe bano nti embeera y'obudde enyini esooka nebakola ki nebakuba endya nebakola ki nebakuba nti kati n'enkola gye bakolamu ng'ate olusitalidde bulungi endya ebyokulya byabwe nti bibasumwa nti byonna ogenda okwesanga nga bimukosa naye bo bali tebaagala kumanya oba oyisiddwa otya oba oyisiddwa otya oba olidde otya oba okoze oti tebaagala kukola ki kumanya nti weesanga omuntu akolera mu mbeera ey'obugubi ennyo n'alwala aba akyalimu n'akagiraagira mu bwerumu nga batandikirawo okola ki okukola nti tebasaasira tebalwala nti kati weesanga oli ng'awulira nga kimuyitiriddeko awulira obulamu bugenda ngakola ki nagwambala oluusi baba bamanyi nti gye baddukira bagenda kufuna ki obuyambi naye ate kyannaku nti era naawe ali eyo ng'obadde osuubira okudduka togenda kuyambibwa okugyako ng'ofunye mufunyi mu ki mukisa kuba waliwo afuna omukisa n'adduka n'ayambibwa naye ate batono nnyo abasinga okudduka bamukwata kuba batta kye kisooka ekyokubiri poliisi wemukwata ku kkomera ate kkomera teri alondoola bakusiba n'obeerayo n'obeera nga teri alondodde teri akuba ssimu teri anoonyeza tegala agamba nti ono waawa wabula n'obeerayo obulamu kuyinza okubeerayo ebbanga nga ate togenda kuteebwa ng'odde mota yaaye no wabula ekijja okuddako kwe kubonaabonera sitimu n'okuza wewakola ki wava ate nga wonadde ekijja okuddako ha simanyi nakino kubanga omuntu waddukako omuduka ate bakuzze kati awo kiki osuubira okukola ki okuyitamu naye nga ekikulu ekiro bannaaye kino nja kwongera kibagamba tugenda gye tulaga naye tumanye gye tukola ki teri bajjaffe teri bakitaffe bali abantu si baganda baffe oba okitegeera nti ogendayo ng'ogenzeyo nga ggwe ogendayo ng'ogenzeyo okukola nti kyonna kyonna ekikutuukako ekisooka tusooke tugume ekyokubiri tumanye ekyatutwala ekyokusatu oba ofunye obuzibu kubanga tibanaye tutandisa okuba nga tubuuka tulabuka bannaffe bafunye ebizibu bingi nti woba ogendayo manya bino wammanga ntuuseeyo nyina gwe nsobola okukomunikatinga naye singa mba nfunye obuzibu singa mba nnemereddwa nyina we nsobola okuddukira kyokyakubere nti wendi manyiwo kubanga osobola okubeera ewantu abantu tulina intaneti baba n'amasimu ago nakubira nyina ebizibu naye atasobola nakusaakinga ku ssimu ku intaneti nti banaayi wano ndi ludda wa essimu ziriko GPS ziriko bangi nnyo ziriko mapsi tabali abagulirawo email oba okitegeera tebakwata busimu buno bakwata ziri zenyini essimu tebabukwata buno bakwata ssimu zino zasobola okusaakikira amaani GPS ndaga ndi ludda wa ki ekindi ku mabbali oba okiraba tebintu byo tusooka bitigaye nga biri ku tips nti tujja kufuna okuyamba tuyinza okuba tetujja kuyambibwa direct naye nga naye kennyini osobola okwekola ki okweyamba kubanga Emma ali eno e Uganda oba Calvin ali e Uganda wanaakutuukirako wanaatuukira ku be kikwatako gwe ng'oli ku ki sooka weyambe abaana no baayogerako balaba nno bana abaana be baana atasobola nateeka email mu ssimu bwoka saayiga okuseereza WhatsApp ebisigaddekali baagirira abaana nze abaana mukaaga baakadde wano six of them bakomeddwe mu covid yo naye nga bakomyo because of me nga gw'omujuliza ebitu ng'oliwa n'omuggulira email n'omuweza password ya email na buli kimu n'omusubmiti nga byonna nga yakulira obuzi nkolera kino nekino nekino kitegeera olwokuba ndi computer zizira nende internet ndozakiramu naye ekikulu kya byonna kati enyala okuma kiri kimu lwaki ona byonna binyonyodde weeyambe kola biki lwaki neeyamba nga nyina gavumenti nange mbadde nzija eganye no eganye ema ngenda kwekeza omuzungu bawambira mu enekongo yali n'essimu nga balina ewaali bamuwambidde just tweet Trump gye yakola tinyetaga mu America oyo gavumenti yaffe yazuukuka yazuukirawo okiti ng'ekitegedde Trump kasakola tweet tetumanyi kikiddako kati egaajja kujayo byonna ebyakolebwa tebiyamanyinaye mu America yateebwa gavumenti eremereddwa kati tukolaoyina kyosoleko bobeere ng'ogenze mu foreign country obadde okimanyi tuleme kweyamba obadde okimanyi nti Calvin okugyako okukola inspirational talks okujjako okufuna bamuyambako olwolumu eramugulira ku tickets ezo ne Calvin alimu okujja abaana abo kyosobola okukola teri kyosobola kukola ngaoli munsi yeebweru n'obeera GPS nabiki nabikimba oli wano ogenda kukola ki gavumenti ekutwala yeyina okuyambaagala mukwate bulungi bino ebintu byenjogeddeko sibyogeddeko nti bisobola omuyamba naye waliwo ebintu ebisookerwako Emma nga wonaabeera nebagamba nti ayi essimu eno ogikwata bw'oti oba oyagala efune layiti onyiga wano
Wechitegeera nti ujja muloka ekola ti nti waliwo ebisookerwako however much it togenda kweyamba kuvaayo naye waliwo ebisookerwako ati gavumenti obaki wano xenophobia yatabuka South Africa was it 2019 audio kipu zaafuma mu Kampala everywhere nga Uganda bagala okudda Nigeria repatriating abantu abafu kambi 15 ne bazaayo Zimbabwe yatwala abaayo Mozambique yatwala nyinga mbuli bana Uganda bakomawo wano ninga banji basaba ekibwekitegeera ne ku TV amuye ne gayita ngwali mumbeta linya so mubanga bangamba nti ziliwe ziwa za twala ba afi ni basigalo ba fide yo what I want is no yamba government ino bela info what I want tiri mu ganye abachi te involving okay ganye we tuwa kadu abana abasuka mitwalo 10 mwaga mabanga lwaki bakuna ona e ganye kati we gana nafe tu yo kambi ya GPS no boli kala moja sigame eti tena kuyamba that was better to saka Kampala ndena yo sulai sigame eti tena kuyamba ningambi waliwa bintu ebisokira emu gweke nyinyo ngami twola biwa gamba ati kolaboti ne boti ofu netiketi kola chi era ne bazifuna ninga takola chi tachi manyi yale simu ajili ale banyiza ne bulichimu bachimu baba mu baba nude ku masimu obula wechi teke no buka ze banyiza ate youtube bano nyako bintu kitamula bali mukolaba nude na rugambo no mugamu kuru toswa kugula gundi kula boti ne boti haina email haina chi emane civic ya kazigo ndo vitalimu kaza mtu agera mu sekamiti katena yo embassy okay then bwo zwenti muvuka afu le GPS government munafugwa linda go sibibera ema kambuze mukato omuntu afu de Uganda okay ageze Oman tiwali embassy ya Uganda ochitegede tetuganye Oman izo kuba ne kwagana na Uganda ne tiwali chi embassy embassy ya Uganda kakati lwaki ogamba Uganda taina yo embassy nti muyambi ni wakwade mvunanyizi kwa kosita baitawa ati watu uliriza chegamba aba Uganda na have a right yes no sikubera mu chimba mu Uganda ne first of all baba gambye eto tina yo nachi na muntu kwetu manyiyo lwaki watu kilizo kene kakati gwesoka no eti chili cha ngole mu ngole ngo move Omuroji seta ingo gendo umani. Asuna wekole mwa umani. Mwajo teke ranti. Sichi wakani. Kwa gendo umani kama iti ingeyagani. Sichi wakani. Nenga ate umani lewa na wazuma kukua. Nenda fetuwe fetuwe. Kwa kie mkwale satu mwumani. Tuwe fetuwe. Baita Saudi. Wachitege la babali yo. Afuna teke ingegenda Saudi. Wachitege de. Baita wa. Nena shigamba. Saudi. Demo. Sake na Saudi ya kuna izi mwa. Government yote shifako because wasi mwenye bagraduates. Batu mwenye mene. Mistake ya ni Kampala, wagi nafuka a problem. Ema. Nga wati sabi mimote jirama. Tukirize, ntine Saudi ya vunanzi wakubanga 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 Ousana bafuna obulaba bito chinana chenda sene nyinji nyo kulevo yacho. Era bayimiriza ku families nyinji mu. Bitire vuze mu covid no ndabya abana na amaka agalide ku bana banabako peche. But I'm just wondering bana Uganda bafuna babira mu kombera. Chifu nange nsaba. Government ekole itsoboka kola chi okuyamba abantu bano. Naye nga we government nafa waliyo tweke kubera dormant. Tugenda kubo tugenda kusibibwa. Tugenda kuturugunyizibwa ekisuse. Kubanga government nafa ekola chi. Kutuyamba tena vayo tukiriza fena tena vayo tujisabe vele tena kola chi nti kuweba tena vayo nze nganze ali wano e Saudi nze nganze ali wano e Oman we Jordan we Kuwait ntandika nti okweyamba ze tips ezo zigambi zisokerwako nje simwe ze tuzifuna ko bifana je aponi na chi na lugambo tuine bintu binyi bitso zikolerako kuba tuina chance tukola chi tuzirina kaluvinya ali Uganda emali Uganda bano omuntu omulala nti wanafuna contact obo kugamati kola chino na chino obudde kuli late ebuzibu tukya ku munna kolo emujamu fina mu wiki bili oba mu wiki chi muntu kolo ebisokerwako nti bana indi ruddawa esimu eno biche binina kiche kiso kunyamba around me obo kitegeera nti kusimu byo kwebili google ekuyamba kula ebintu bingi so tubelemu nafe embera zokuba tusobola ku okuba kwenye ntandikwa na tunanonya ema obani kavi egwanga dyo lichaganye sife tukoze tutya tuli ku lifestyle mbele bulo chimwera ba